Problem the truth behind amazima gebuziba twakusuubiza okutuusa ko abantu b'enjawulo mu bisaawe ebitali bimu okuli ebyobufuzi ebyenfuna ate n'embeera z'abantu osobola okufuna byonna wano ku Whisper Eye nga ogenda ku mikutu egy'enjawulo osobola okubanga okufuna ng'oyita ku website www.whispereye.co.ug ate era osobola ogenda ku kibanja kyaffe ku Facebook account eyo eri Whisper Eye oba n'otugobera butereevu ngoyita ku Twitter handle yaffe eri at Whisper Eye Live ate era osobola okufuna byonna ebigenda maaso ng'ogenze wali ku mukutu gwaffe gwa YouTube. Olunaku olwaleero tuli wano mu Biru Zone mu kibuga ekikulu Kampala Nsambya abatugoberera tweyama okutuusaako ebintu eby'enjawulo ebiri gy'otasobola kutuuka amawulire agali gy'otali ate ng'ogafunira mu kibatu ky'engalo zo mu ddiiro lyo. Olunaku olwaleero tuli wano mu Biru Zone Nsambya mu kibuga ekikulu Kampala ekitundu kino kisangibwa Makindye ey'obugwanjuba Makindye West nga tulina omugenyi waffe ow'enjawulo omugenyi waffe olwaleero y'omu ku bali mu lwokaano lw'okukiikirira ekitundu kino giyite Makindye West 4 ku lukiiko olukulu olw'omuloodi olw'ekibuga Kampala nga si mulala ye mukyala Nansulumbi Namata Jacqueline. Madamu Jacqueline, nsaba otweyanjulire abatulaba wano abatugoya ku Whisper Eye bategeere Nansulumbi Namata Jacqueline yaani mu bufunze. Okay. Nyenza nnyo aba Whisper Eye mulola nnyo omulimu omulungi gwe mukola okutegeeza abantu ebikufa mu ggwanga n'okututumula ffe abato abali okujja mu bino ebintu by'obufuzi. Amannya gange nze Nansulumbi Namata Jacqueline. Neddira mpindi nzaalibwa Nsambya. Weddira mpindi erinnya eryo Nansulumbi litegeeza ki? Abatulaba linnya lya kisambya litegeeza good harvest amakungula amalungi kati gebo genyini genze okuweereza abantu bange ab'e Makindye West. Abatulaba buli Nansulumbi Nansulumbi mukyala mubazi wa bitabo abadde akola n'ekitongole kye bayita Afya Limited National Oils mu industrial area alidde ebbanga ddene naye asazeewo ajje aweereza abantu ab'Ensambya Katwe 1 ne Katwe 2 olw'ebintu eby'enjawulo byalabye nti nno nti bibulamu mu kitundu kye ate mwazaaliddwa mu Biru Zone Gogonya 1. Atugobera ayagala kumanya lwaki oleka omulimu gw'ekitiibwa ng'ogwo fe twabira nga tonga egomba nnyo okubeera akawunti nakubala ebitabo ebyo si be basoma akawunti kama siita wanenyo leisure book biki oyingira olwokaano lw'ebyobufuzi ebyobufuzi birimu kiki ekifunisa ebyobufuzi abantu asinga mutunda ebyobufuzi ng'ebya enfuna naye ate nze mbitunudde nga omuntu ayagala okujja okuweereza abantu mbaddeyo nga ndi mukyala mbazi wa bitabo naye tunuddemu nga waliwo ebizibu bingi nnyo naddala ebiri mu kitundu kyaffe ebyendaba nti bwe tuba nga tubyenyigiddemu ne tubyekwatiramu tusobola okubitutumula ne tuba nga tuvaayo. Ekisookera ddala lwaki omulimu guli ngenda guvaako ate sijja naguvaako ngamba nti nja kusigala nga ndi accountant akuba kyonna kisomererera naye ate okuweereza abantu nsuubira kiva eri Katonda. Katonda yakulonda ojja oweereza abantu kati nze ndowooza Mukama yannoze nzije mpeereze abantu bange ab'e Makindye. Tuba ebizibu bingi bye tukuliddemu bwe tunera ebifo byangenda okulembera ebifo bya ghetto banaasonyiwa okwegerayo bati naye ng'ebifo bya baguyita mugotteko yes ate mwe tukulidde kati bwe naye tunuddemu nga ndaba ate Katonda nyambye ndi omu kwaba bavuddeyo Mukama bataddeko akasubi nga ndi mubazi wa bitabo ate nampa ekitone ky'okulembera abantu bange ekisookera ddala aman inspiration omuzungu akiyita be balabirako kinaffe abava eno wansi tusobola okukola ki okufuuka eky'omugaso eri eggwanga ekyokubiri njagala abantu bange bafune ekyo kye balina okufuna eri gavumenti yaffe bintu bingi bye batuwa waggulu awo naye tetusobola byetuusaako olw'ensonga tulimu okwetya olwa embeera gye tuyiseemu oba ne gye tukulidde naye kati omuntu nga nze bwe nvaayo nendaba nti nsobola okujja nenyimirirawo nenwanira abantu bange ne bafuna kye balina okufuna suubira kyandibadde kirungi ne tutalekera abantu balala kugenda kukola ki ku bufuna bintu ebyo. Ekyokusatu tulina obuzibu bwa abasoma scholarships ngezo gye ziri gavumenti ezituwa naye olw'ensonga gye tuva teri asobola kumanya mbeera gye tuvaamu tetusobola zifuna kati nze omwana enzaalo ategeera ekizibu ekyo nvuddeyo nzije tukirwanyise tusobole okuba nga bannaffe abali wansi abali mu mbeera eyo basobole okusoma nabo ne batuuka gye ndi
then tujja kuddako mu bizibu ebirala ng'ebya emyala. Kati bw'otunuulira ewaffe Kampala Road mu Biru zone waliwo omwala guli ayo wakyamaani mutatiira, omwala guli so dangerous abaana basobola okugwamu, ne bwe tuba nga tetuvuddeeyo ffe kwekwatirako nagenda kusaka waggulu eyo tusobole okukulaakulana ekitundu kyaffe, emyala egyo gye gyatufuukira eri obulabe mu ndwadde, mu baana okugwamu n'ebizibu ebirala bingi nnyo. Yesebo. Omuntu yantunuulidde nti nga ggw'omubalizi w'ebitabo ebina eby'obufuzi obadde obigobya bulungi, owagira kibiina ki era ogenda kugira mu kibiina? Ndi kibiina, ndi mu kibiina kye bayita ANT, Alliance for National Transformation. Ekibiina ekyo kikubibwa omwami gwe bayita Jane Mugisha Muntu. Okay. Yes. Ekibiina ekyo nakyagala kuba y'omuntu omwesigwa, omwensimbu, ate nga muntu atya Katonda, lwakuba obufuzi bwonna buva eri Katonda. Era nga banaaba nga abawagizi baffe mwena mutuwadde obululu bwammwe, nze ndaba y'omusajja omutuufu asobola okutukulembera lwakuba obukulu bwonna buva eri Katonda. Ng'oggyeko omwala ogwo gw'oyogeddeko guli Kampala Road, mulinamu ekitundu kirala era ekinyigirizibwa ensonga eno y'omwala? Yesebo, kati tuyinayo ewalala nga Mugwanya. Otunuulira ekyo ekikuba ekikira ku Mugwanya awo omwala ogwo bagukola, naye ate gulina we gulinking, we guconnectingira ewalala, nagwo gwetaaga okukolebwako. Then waliwo ewalala bayitawo kwa The Maria wa Chairman Sludge, wakyaliyo omwala munene nnyonyonyonyo ate neera gwa bulabe wa Chairman Sludge, ab'omu nsambya kwa The Maria basobola okutegeerawo omwala ogwo ogukkirira paka wansi eri ku mwala omunene. Muhala mukyamu nnyonyonyo bye bimu ku bindeese nti bwe mba nga nsobola okukwasaganya ne gavumenti ne tufuna obuyambi tusobola okukola ku myalo egyo ate tugibikke nako gibe nga abantu basobola kugwamu ate nga amazzi gatambula bulungi. Mukyala Namata nga gwe akulidde mu kitundu kino wano mu Biru zone mu Makindye West, abaana ensonga y'abaana n'abakyala ogenda kugikwasaganya otya kuba okulidde mu kibuga? Okay. Kati ensonga y'abaana tugenda kukawulamu ebintu bibiri, tuyina abaana abato, tuyina n'abavubuka. Kati nga sinagenda ku bantu abakulu bamaama, tuyina abaana abato, tuyinawo ebibiina nga Undugu Family ne gavumenti gye tuva mu ensimbi zitutumbuwa nnyo, ate osanga ebitundu ebyo ebisinga mulimu bamufuna mpola ne babayita ba single mothers most of them. Kati bwe tuba nga tufunye ebitongole ebisobola okutuyambako mu kuyamba ku baana abo kijja kuba nga kitukolera nnyo, lwakuba wali ebitongole nga Arms for Uganda, waliwo ebitongole nga Undugu Family, tulina ebitongole nga Africos. Ebitongole ebyo bituba nga twekuŋŋaanyiza abazadde nabo ne bakwataganya n'omu naffe, abaana abato tujja kuba tusobola okukola ki okubayamba. Waliwo ne Emily Sada etuli awo ng'okkirira wansi opposite Nakedde Road. Emily Sada ekoze omulimu gw'amaanyi nnyo okuyambako ku baana abataalo naddala okubatumbula ebitone byabwe n'okubasomesa. Ebitongole ng'ebyo byetugenda okukwatagana nabyo. Then wenzira kusha abavubuka, abavubuka tugenda kukwasaganya nnyo emirimu gy'emikono. Emirimu gy'emikono egyo gigenda tuyamba okututumula embeera y'abavubuka eri mu kitundu, era ne mbakubiriza abavubuka bonna buli awulira ampulira saawa zino amanye nti nno nze nzize kututumbula abavubuka naddala mu by'emikono. Bwenjogera ku by'emikono mba ntegeeza ebintu nga ebyokubajja, nentegeeza byokukola keeki, nentegeeza okutunga, nentegeeza okusiba embiri, nentegeeza n'ebintu ebirala okukola candles, okukola sabuni, ebyo byonna byonna tujja kuba tubituusa mu bitundu byaffe. Nze bye ngenda okuteekako nnyo essira tusobole okwewala okubeera idle. Ensonga z'ebyobufuzi mu ggwanga oziraba otya? Nyanziza neero kunoho twogera mu kumina ensonga zino. Ensonga z'obufuzi mu ggwanga nja kwogera ng'agamba nti nze ngamba nganzi kye kiseera nti pulezidenti waffe Mzee Museveni, yoye Kaguta Museveni, kye kiseera aveeko olw'ensonga nti amazeeko ebbanga ddene, naye bw'otunuulira byakoze akoze naye mulimu neera ebikoze ki ebigaanye. Kati nga nze omubazi w'ebitabo tubadde mukolera ebitabo, naye otunuulira nti emisolo abantu gye bawa naddala bannakampala abantu abali mu bizinensi emisolo mingi nnyo, mingi ate tetugifunyeemu. Kati nga abantu bange ab'amakindye tuli mu senta makkati naye tetufunyeemu mu misolo. Bw'otunuulira eri mu migoteko gye tuva tetufunye misolo egyo gye tukola ki gye tuwaayo. Oli ayinza ogamba mmwe aba wansi temuwa misolo, naye ate jjukira tuyinamu abantu abakola mu akeedi ate nga nabo bava mu bitundu ebyo ebimu eby'omu Makindye, banywadde balungi ne batambulira mu nguudo ennungi, naye osanga olumu enguudo nga zirimu ebinnya, enguudo senkule, emyala giri open. Si ebintu ng'ebyo ebimu olimulemi ekyandibadde kirungi, alekerako n'omuntu omulala anaasobola okukola ki
okutukolera. Ah, naku lwalero tubadde wano mu Wiru Zone mayi Nsambya mu kitundu kino ekya Makindye West 4 nakisangibwa mu Makindye West mu kibuga kikulu Kampala. Tugenda kubanga tusukka wano kwebaza bwebaza gena maaso n'okubanga otugoberera erinnya Mugonza Andrew Senator muzukuwa sensa. Problem the truth behind amazima g'ebuziba twakusuubiza okutuusaako abantu b'enjawulo mu bisaawe ebitali bimu okuli ebyobufuzi ebyenfuna ate n'embeera z'abantu. Osobola okufuna byonna wano ku Whisper Eye nga ogenda ku mikutu egy'enjawulo osobola okubanga otufuna ng'oyita ku website www.whispereye.co.ug ate era osobola ku kibanja kyaffe ku Facebook account eyo eri Whisper Eye oba n'otugobera butereevu ng'oyita ku Twitter. Twitter handle yaffe eri at Whisper Eye Live ate era osobola okufuna byonna ebigenda maaso ng'ogenze wali ku mukutu gwaffe gwa YouTube.